Yes, ku PROJOURN Media atemato chadachi maulire gasanyo okuva mu nkambi eyomukulu Bobi Wine oba mu famire ye mutabani we amanyiddwa nga Solomon Kampala ngofudde ku kyokubeera omwana omugezi era eyayita bulungi ebigezo atemato chadachi omwana ono bulijjo tetumanyi nti muddusi wa misinde era nga wenjogerera essaawa zino Solomon Kampala wali mu kibuga ekyeddu Dubai omukulu ono Kampala yasodde okuwangula omudaali ogwa bronze yabadde wa kusatu misinde eja 200 meters kyebayita ultimate Racenight omukulu ono Solomon yasobodde okubanga awangula era nga abantu bangi bavuddeyo omukongratulatinga abamu essaawa zino bakyewuunya olw'ensonga nti teri abadde amanyi nti omwana ono ayina sport gyakola naddala ey'emisinde nga teri akimusuubiramu era nga abantu bangi bavuddeyo ne bagamba the guy is naturally talented both in academics and athletics congratulations era nga abantu bangi basindika obubaka bwabwe oli avuddeyo n'agamba nti bino bulijjo tebabimanyi kati bagenda kunyega ndowooza owulira obukambwe obweyongedde Alina gamba nti, congratulations, my dear, we are proud of you, first son. Congratulations, Uganda's first son. Solomon and Sally can showcase their talent in football and running. Let MK also show his politically. Abantu obusungu balina bungi ate mu mbeera eyo naye nga ffe tugamba congratulations omuto oyo amanyiddwa nga Solomon Kampala okubanga yawangudde omudaali wali e Dubai mu misinde eja 200 meters PROJOURN Media aina omuntu nga si musiraamu ng'oyagala mweyambisa akusiibire tekikkirizibwa mu mateeka gw'obusiraamu kale mbakubiriza omwezi omutukuvu tugweyambise nnyo mwenenye abalina endwadde abalina ebizibu tugenda kweyambisa omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhan manya nti swaitani zonna ezibadde zeerigisa zonna zigenda kuliggibwa ku njegere kale gwe twandibadde tutambula naawe mu kaseera akajja okutandika ne leero okubanga ebizibu byonna ebikuyinza ebisobola okulemesa bw'obanga oli Bulaaya okuba kyeyo ng'oyagala okusomera ku dduwa genda ku mukutu gwange twogere nja kulombera edduwa ayina ebizibu emirimu tegitambula amaka gaafa ogenze okuba ekyeyo tolina kyokola emirimu gifudde kale wandibadde naawe nga oli eyo sobola okwogera n'esobola okulombera edduwa naawe ali wano mu nsi yaffe Uganda naawe osobola okuntuukako n'esobola okuba nga twogereziganya ne nkusomera edduwa n'osobola okuba ng'otereera insha allah mungu ng'akkiriza teweesibaako ndadde teweesibaako bizibu nze aji mukisa karimu agenda okusomera edduwa egenda okuyamba agenda okujja mu buzibu egenda okujjako ebyo swaitani bisiriki ebyo bikutambula ekiro ebyo ebijja ne bikozesa ekiro abantu mulootaloota ebintu eby'enjawulo ente zikugoba ebintu bikutuga osula ogugumuka osula omeketa amannyo ebikutambula mu bubiri swaitani ebintu mubuuka bingi nnyo bisirike mu makubo kale kyandibadde kirungi n'oba nga weeyambisa ennamba yange n'esobola okubanga nkusomereddwa nawe n'osobola okutereera insha allah mungu ng'akkiriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh